لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أتند رزق الله نيني ما تند أمجبه agatali mu bukendeevu mwegayirira Allah asobola okusaasira n'emirembe biddere w'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah bwe yatusindikira rahmata lilalamin nga kyakusaasira eri ebitonde byonna naamira omwoyo gwange n'emyoyo gyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wata'ala nga twesibirira entanda gyetugenda okugenda nayo mu maaso ga Allah subhanahu wata'ala ng'entanda eyo si ndala yakubeera nga Allah tumutya watazawwadu fa inna khayra zaadi taqwa twesibirire ennyo entanda entanda esinga obulungi ye muntu gy'asibye ng'erimu okutya Allah subhanahu wata'ala obulamu buno Allah bwatutaddemu bwa kiseera kitono essaawa yonna ekyengera kino eky'obulamu Allah akitujjako ate tugende mu bulamu obulala obutaliimu kukola wabula obw'okusasulwa ebyo tubadde tukola ku nsi kuno n'olw'ensonga eyo buli ali wano ku duniya Allah amutaddewo okukolerera akhira tatutaddewo Allah lwakukolera birala wabula Allah atutaddewo tubeere nga tukolera akhira eri obuddiro bwaffe obw'oluberera eiza obuddiro obwo bwa mujjana buyinza okubeera obuddiro ng'obuddiro obwo bwa muliro naye buli yenna Allah gwatadde wano ku mwaliiro ogw'ensi lulunkana nnyo obeere ng'okolerawo ebyo Allah by'ayagala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza nnyo okwogera ebigambo bisatu buli we bukya naye we buwongeera ebirimu okukakasa nga ddala okakasiza ddala raditu billahi rabba okukakasa nti Allah ye mulezi wo bw'omala okukakasa nti Allah ye mulezi wo mwesigamire mu buli mbeera yonna raditu billahi rabba kakasa nti Allah ye mulezi yatambuza obulamu bwo bwonna naasiyatuka biyadihi obulamu bwo bwonna obw'essanyu n'obw'ennaku biyadihi buli mu mikono gye obw'obwavu n'endwadde buli mu mikono gye wekkakasa nti raditu billahi rabba wabiliisilaami diinan okkakasa nti obusiraamu ye ddiini ey'amazima omala okukakasa nti obusiraamu ye ddiini ey'amazima weewale buli kyonna ekyonoona eddiini eyo obusiraamu al ishiraaku billah n'okugattika ku Allah subhanahu wata'ala kubanga buli agattika ku Allah emirimu gye Allah gisazaamu omuddu akakasa buli we bukya buli we buwungeera nti wabil isilaami diinan nkakasa nti obusiraamu ye ddiini haqqan eddiini ey'amazima Allah gye yatusiimira wabimuhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasuula n'akakasa nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasuula ye nabbi wa Allah gwe yatuma ate era nga ye mbaka wa Allah khatamul anbiya
asemba yomba nabbi bonna ebigambo ebyo omusiraamu ali ku nkola entuufu alina okubyatula ku makya n'akawungeezi ebirimu okukakasiza ddala okuviira ddala ku mutima n'abyatuza olulimi lwe raditu billahi rabba wabilisilaami diinan wabimuhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. Ebigambo ebyo bitono bisatu naye ate bye bigenda okukola omuwendo omunene nga tuli mu kabuli, era mwemuli ebibuuzo Allah byagenda okubuuza ahlal qubur, bannanyini kuyingira ntaana be baffe, ate nga ffenna tuli bagiyingira. Eyo ye ppepa ya buli kitonde kyonna Allah kye yatonda ku nsi kuno nga muntu, kutubuuza Allah man rabbuk ma diinuk man nabiyuka. Ebigambo ebyo bikakase obikolereko, wabula tobikwata bukwasi bukusu, wabula kwe kubyogera hakkan nga ddala okakasa nti Allah ye mulezi, era n'okakasa nti eddiini ey'obusiraamu yeddiini ey'amaki ey'amazima, neweewala byonna ebikontana n'eddiini ey'obusiraamu, n'okakasa nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamutuma gye tuli, n'omugoberera n'omugondera n'oteeka mu nkola ebyo byajja ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebigambo ebyo nga mbimaliriza tuli kubikwatagana n'amateeka agafuga ebyobusika. Mulundi ogwayita twannyonnyola arukanul irith, empagi eziyimiriddeko okusika, omuli alwarith asika, bwe twatunuulira ateekeddwa kufaanana atya. Ekyokubiri al muwarithu, gwe basikira, asikirwa ateekeddwa kuba ng'afaanana atya. Empagi ey'okusatu ye maali ekola ki? Emaali esikirwa. Nga nva ku nsonga ezo, njagala kukubiriza abasiraamu nti ekigambo ky'okubeera nga Allah yatuteerawo amateeka agafuga ebyobusika kwali kuyamba ffe na kutusaasira na kukuuma zadde lyaffe n'okukuuma obumu obw'obuki obwa famire, era obutabba mali ya buki ya busika oba ey'omugenzi. Era obusiraamu nga bwebutatukkiriza taakhiru kismatul miraath, okukeereya okugaba emmaali ey'obusika. Abantu bangi bakeereya okugaba emmaali ey'obusika, abaali badde basaano gisikira ne batuuka n'okufa ne bagenda nga haki yaabwe tebagifunye, abasigaddewo abalamu ne beerabira nti hadha dhulmun, obwo bulyazaamaanya bwennyini obw'olwatu. Omuntu bw'afa emmaali ye egabibwe mu busiraamu. Era nkubiriza abasiraamu naddala abaana ab'obuwala ne famire ezitaliimu kutya Allah, ezitaliimu ddiini, ti emmaali yammwe mugijje muba administrator jeno, kubanga ba administrator jeno bagigaba kiki? Kyenkanyi. Rijalan wa nisaa dhukuran wa inatha, ab'obuwala babawa kyenkanyi n'ab'obuki n'ab'obulenzi. So nga shariya amateeka ag'obusiraamu gaatunuulira engaba y'emmaali ey'obusika mu mbeera ya bwenkanya, Allah n'agamba nti lidhakari mithlu haddil unthayaini. Olw'okuba mu mateeka ag'obusiraamu ebituli, n'olaba nga shariya yali azaamaanya omwana ow'obuwala, shariya yali azaamaanya omukyala, Allah ategeeza mu Qur'aani ey'ekitiibwa ti lidhakari ithlu haddil unthayain,
natugiza Allah natugantu walaisa dhakaru al untha, omwana owobulenzi tabeeranga wabuki wabuwala. Naye ogenda okulaba famire maali baagala zitwala wa administrator general. Administrator general ayinza okubayambako okulambika baani ba administrator n'okubawa ebbaluwa engeri gye balina nti be balina amateeka amakakali. Naye ng'emmaali yaffe tugize mbuki obusiraamu, buli muntu agifune nga Allah bwe yakola ki bwe yagimuwa. Tusiime Allah kye yatulondera kyekisingamu obuki obulungi. Olwaleero njagala kuyingira mu kye bayita al wasiya, okulaama. Allah ategeeza mu Qur'aani ekitiibwa, kutiba alaikum idha hadara ahadakum almaut in taraka khayla alwasiya lilwalidaini walaqrabin haqqan ala almu'minin au haqqan ala almuhsinin. Allah yatulalikako okufawe kuba kutusemberedde okuleka ekiraamo ekirungi. Olw'oleka ekiraamo ekirungi ekitagenda kuteeka famire yo mu nsasagge, mu nkaayana, ofunamu empeere wa Allah gwakiresi. Era omusiraamu takkirizibwa kuleka kiraamu kyonna fiiha idraru, nga kirimu okukosa abalala. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma yagamba nti al idrar filwasiya min alkabair, omuntu aleka ekiraamu nga kikosa min alkabair, kigwa mu mazambi amaki amanene. Omuntu agenda naleka ekiraamu nga kikosa abasika n'abaako bammye, n'alaama ekisukka ekimu ekyokusatu mu maali ye, n'abeerako abantu bamme ebyobusika idraran lahum, nga kubakosa. Al idraru fi lwasiya min alkabair, buli aleka ekiraamu ekikosa min alkabair kiyingira mazambi amaki amanene. Newabeerawo era ekiraamo nga kikosa ye muntu okulaama ennaama etali ya buki etali ya busiraamu, neyeerabira nti buli kyonna ekikolebwa ku mufu nga kirubweru wa busiraamu kikosa omufu ate nekiyingira mu mazambi amaki amanene. Muntu agenda n'alaama bwenfanga mundekawo ennaku nnya, bwenfanga munziikanga nnyimiridde, bwenfanga mulindanga abaana bange abali ebweru bonna ne baggwayo ne munziika, mulimu n'abasiraamu abeewuunyisa abalaama okubaziika mu ki mu mapeesi. Tagala kuntwalira mu bugoyi obwo, bujja kumpeebuula. Hadhihi lwasiya tadurru lmayit, ekyo ekiraamu ky'olaba omuntu ky'alaamye kikosa omufu. Era obusiraamu butukkiriza okukyusa ekiraamo kyonna ekiraamiddwa nga kiri bweru wa buki wa busiraamu. Kale buli yenna alaama alaame nga tasusse ensalosalo za busiraamu. Laama ennaama erimu amateeka ag'obusiraamu. Bw'oba tomanyi kulaama, yita abakugu bakuyigirize balaama batya, nga Allah bategeeza mu Qur'aani ey'ekitiibwa, fasalu ahla dhikiri in kuntum la ta'lamun, mubuuzenga abamanyi kwebyo bye mutamanyi. Tusinga okwewuunyisa ebyedduniya tubuuza abatusinga, ebyeddiini twagala kukola nga bwe tukola ki nga bwe tulabye. Naye ebyedduniya tubuuze, teri yasobola kukanika mmotoka nga tagimanyi gikanika. Naye ebyeddiini buli omu akolanga bw'asanze. Naye al idraru fi lwasiya min alkabair,
bulwoleka ekiraamo nga kikosa kiyingira mu mazambi amaki amanene. Lwaki abantu tebaagala kulaama? Basinaba kutandika na nsonga ezo, lwaki abantu tebalaama? Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Ibn Umar yagaa nti ma haqqu muri'i muslim lahu shay'un yusi minhu illa yabitu laylatain au thalatha illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Yagamba sallallahu alayhi wa sallam ma haqqu muri'i muslim, teriyo musilamu yenna lahu shay'un yusi fihi au minhu, nga alina ekintu kyonna kyalaama, yabitu laylatain, neyeebaka ebiro bibiri au thalatha oba bisatu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, okujjako ng'ekiraamo kye akirina kimuli mitwetwe. Buli yenna alina kyalina okulaama, eyeebaka biro bimeka? Bibiri oba bisatu, okujjako ng'ekiraamo kye kyakirina. Abaffe olina ekiraamo oba tolina ky'olaama? Kubanga atalina kiraamo y'oyo atalina ky'asobola kulaama. Webategeeza atalina ky'alaama, tebategeeza bya bugagga. Banaakuziika wa? Ani agenda okukusaalira? Ani alikussa mu ntaana? Ebyo byonna omusiraamu alina obitunuulira, bikwatagana na ddiini ye. Ebula abaganda bange abasiraamu, buli yenna alina ky'asobola okulaama, teyeebaka biro bisatu okujjako ng'ekiraamo kyakirina. Ibn Umar yagamba saawulira kigambo ekyo okuva mu nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, famarrati alayya laylatain, n'empitibwako ebiro bibiri okujjako nga nnina ekiraamo. Saddayo kuwulira bigambo bya nabbi ne neebaka ebiro bimeka? Bibiri okujjako ng'ekiraamo kyange nkirina. Lwaki abantu tebaagala kulaama? Ekisookera ddala, aljahalu bi ahamiyati lwasiya, abantu obutamanya bukulu buli mu kiraamo. Ekiraamo kikulu kye kitereeza ng'omaze okuvaawo. Ekiraamo kikulu eri obulamu bwo nga gw'ogenze. Okumanya kikulu kijjawo n'enkaayana mu famire. Abantu buli woofa, buli omu ayogera by'asanze. Abantu buli woofa, buli omu asobola okukuteekako buli kyayagala. Naye laama, kola ki? Laama. Ate tugenda ne tulaama ebitaliimu makulu. Tegerekisi, olina alaama ebitaliimu makulu. Wenfanga bannabyabufuzi bonna ab'ebibiina boogeranga, musomanga ebirango byange byonna buli azze okunkubagiza byonna ne mbimalayo. Ebitaliimu makulu bitulaama, ate ebyamakulu ne tubikola ki? Naye lwaki abantu tebaagala kulaama? Ekisookera ddala, aljahalu bi ahamiyati lwasiya, obutamanya bukulu buli mu kulaama. Senga tumanya obukulu obuli mu kulaama, senga buli muntu alaama. Kisookera ddala okulaama kulimu empeera. Ibaada gy'osinza nayo Allah buli w'olaama. Era tujja kuyingira tulabe tulaama tutya, tuwandiika tutya ekiraamo. Ensonga ey'okubiri eremesa abantu okulaama kwe kusuubira anna kulla man yusi, tibuli yenna alaama, karuba ajaluhu, kyentuuko ye eba etuuse. Awo abasinga wetuwanikira kwe kusuubira
nti buli akola ki buli alaama ajjali eba etuusi. Njagala olwaleero oddeyo awaka ogezese ku mukazi wo mugeye njagala kulaama leeta epeeni naame olabe bw'ataakube mulanga ogenda kundeko ki ondekeddeka ki abaana kubanga bamanyi buli alaama agenda kukola ki aba agenda kufa abamu bwomugamba nti ŋŋenda kulaama ngaagamba teweesembereza ajali tosembeza kufa baganda bange abasiraamu buli afudde yenna amala kulaama kati ebimu ebitugaana okulaama kwekusuubira nti buli alaama ajali ye eba emaze okutuuka songa ekyo kikyamu nabbi muhammadin salllahalihi wasallam hadiisi gyensomye hadiisi ya ibuni umar ma haqqu muri'i muslim teriyo musiraamu lahu shay'un alina ekintu yuusi nga yaali kiraamidde abantu yabiitu lailatain neyeebaka ebiro bibiri n'abulizaako illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi aw indahu okujjako ng'ekiraamo kyakirina naye abantu basuubira buli alaama ajjali eba esembedde mugezesaako olero oyite abantu bagee njagala kulaama oba maama wo mugee njagala kulaama ojja kukubuuza mwana wange osazeewo ofe so nga n'okufa siggaokola ki siggaosalawo kati ebikwatagana ne ajali n'okulaama birala si nti buli alaama aba agenda kukola ki aba agenda kufa bangi abafudde nga n'okulaama babadde tebakulowooza nako allah n'abakwata naweya naye raama tujja kulaba bw'olaama ekiraamo okitereka otya kubanga ate era abamu tulaama bubi oli n'alaama ate omusika n'amuteresa ekiki beneficial ate omuteresa otya ekiraamo agenda okufunamu n'oteresa ate omukyala bw'akyusa omukono bw'akiwa taata we bw'akiwa omwana we emaali yonna n'agamba yange abamu bakola n'ejjoogo n'abeera n'ettalaka n'agirekeraani mujja we naageeyo ttalaka ya mujja wo bwe nfanga ogijjangayo nti namukola ki namutalaka hatha khata kati abantu abamu basuubira nti buli alaama agenda kufa ensonga eyokusatu egaana abantu okulaama tulul amal abantu basuubira nti balina obuwangaazi buki bungi alaba akyaliwo baganda bange abasiraamu ajal okufa tekulina buwangaazi essaawa yonna allah atusalako essaawa yonna allah atuggyamu omwoyo kati omuntu agenda neyeeraba nga akyali alaba muli akyali boy child obuwangaazi abulina alaba muli akyali girl child alaba akyaliwo asuubira nti akaddiye yalina okukola ki yalina okulaama kubanga ye agenda kufa era omuntu agenda n'asemberera awali jjajjaawe jjajja olinayo ekiraamu ate gwe kikyo kirwo gwoyinza n'okusooka jjajjaawe ate jjajjaawo n'akuziika kati tulul amal abantu balaba nga obuwangaazi bakyabulina buli muntu alina okutunula bw'ati ng'alaba talina buwangaazi mulaba abasajja abasudaani abo mu byafaayo byabwe mu bajjajja baabwe bali ekitambaalo ekyo kye basiba ku mutwe mukiraba obunene bwakyo bokkalica yaabwe yali etegeeza nti essaawa yonna akola ki wenfiira eno yessanda yange munzinga omwo ng'atambula buli kiseera alirede naye ffe oli weyeetunulamu nga muvubuka weyeetunulamu nga akola ki agenda n'akola ki
nagenda mu gym kulifena ng'alaba akola exercises alabanga akyakola ki alabanga omulamu akyaliwo neetuulu lamal obuwangaazi obuwanvu tebukulimba katuwana abantu babala 2:36 lwaki olowooza ku bintu ebitannaba kubaawo n'ebitajja kusoboka n'ebyotasuubira nti ojja kukola ki ojja kubaawo katuulu lamal obuwangaazi obuki obungi omuntu agenda n'alaba nga waali akyalina obuwangaazi n'alemesebwa okukola ki okulaama naga bwendi kaddiwo eyo ndiraama ekyokuna be bantu okusuubira nti buli alaama ateekeddwa kuba mugagga ssebo n'omwavu alaama n'omwavu abaako n'akake n'omwavu asikirwa ako kaalina mu butono bwako waliwo abakakola ki abakasikira kalaame tolina baana tolina ngoye mubadde ezambala zisikirwa abaana kati abantu abamu basuubira nti buli alaama ateekeddwa kuba mugagga kumbe n'omwavu akola ki alaama hadisi bwe yali ejja teyagamba nti abalaama bateekeddwa kuba bagagga nabbi yagamba nti lahu shay'un yusi alina ekintu ky'alaama teyeebaka biro bibiri okugyako ng'ekiraamo kye kimuli mitwetwe tegerekisi kiraamu kye kiteekeddwa kuba miki kiteekeddwa kubeera nga kimuli mitwetwe n'olw'ensonga eyo ensonga y'okulaama mugitwale nti nkulu tuli fenna abantu abasinga obungi tulaama bubi olinaalaama emmaali yonna n'agiwa omwana omwana omu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la wasiyata lilwarith omusika talaamirwa omuntu agenda akusikira alina sheya mu maali yo tebamulaamira kubanga oyo allah yakola ki yemuwadde ate lwaki omulaamira hakki ye emanyikiddwa kyateekeddwa okufuna kimanyikiddwa kirikiriya tegerekisi njagala leero njogere nga mmaliriza okutunuulira nti lwaki abantu tebaagala kulaama n'ensonga endala etulemesa okulaama kwe kulaba nga ate tutunuza mu bantu baffe ebiraamo byaffe tuli fena ibda al wasiya ye muntu okubeera ng'ayolesa okulaama kwe eri abantu abamuli ku lusegere nga ki kazawujatihi ng'okulaga mukyala we ekiraamo kasita amala okkimulaga bwe ppa n'amutiisa nga bw'agenda okukola ki okukakana ng'akikoze ki akivuddeko kwogeza n'olaama gundi yalaama wano waayita wiiki naafa eyali ajaliye ate allah yamuyamba nako okulaba nga alaamye ate n'akola ki naafa naye buliwofa nga tolaamye bingi kubanga bannange waliyo okufa okwekibwatukira n'obeeraawo n'obufa bufi nga tolwadde naye twagala tutunuulire al hikamu lwaki obusiraamu bwatugamba okulaama ensonga zenjagala njogereko kisookera ddala ziyadatu l ujuru allah okutwongera ku mpeera nga tugenda okufa buli woolaama ennaama ey'obusiraamu allah mu kiraamo ky'olaamye akuwa empeera wattakarubu ila llahi bil amali saalih oba osembedde eri allah n'omulimu omulungi ogugenda okulambika obulamu bwe obusembyeyo ku nsi fi wakti shidda walkuruba mu kaseera ak'obuzibu gundi alinayo ekiraamu yeesi yalaamira gundi yabanga amusaalira ate mubanga mulaamira abantu ababasaalira mutunulemu akiida z'abantu
omuntu nga aqida ye salama safiya nga namu nyonjo. Lwaki olamira omushiriku? Lwaki olamira omukubi w'ekitabo olw'okuba seeka mukulu, asiba ekitabo ekitambaala ekya guliini, seeka mukulu nnyo, asomeddwa n'enkuba n'eddayo, n'ogwoyo gwe njagala nsaalire. Mulamira abantu nga mutunudde mu aqida zaabwe, enzikiriza zaabwe. Omuntu ayinza okugamba otegeera otya omuntu nti aqida ye ntuufu? Kubanga si ffe tufuga ebiri mu mutima, naye omuntu omumanya. Waliwo bamaseeka nga bakubi ba bitabo, abalaguzi, abo abasomerera abantu amaduwa. Lwaki omulamira? N'ogamba nti oyo abanga ansaalira, oyo yanzisanga mu ntaana. Mulamira abantu nga musoose kutunula ensinza yaabwe ne Allah, enkolagana yaabwe, aqida enzikiriza yaabwe mu Allah nga salaama, nga balina aqida ddala, aqida entuufu. Bw'oba tomanyi ekyo kirala, naye njogera ku muntu amanyikiddwa nti aqida ye erimu ebiki ebituli, tomulamira. Omumanyi mukubi wa bitabo, asomera abantu ziramuli, agiraagira abantu awo, agaba edduwa ez'oluzaalo, azzaayo ababuze, kimanyi akwata ababbi. Wetumulamira? Aqida ye si ntuufu, erimu ebituli. Agaba edduwa ez'enzaalo. Otunuulira omuntu eddiini ye n'obulumi bwakulinako senga oba ofudde. Mulimu abantu abasalira abantu ne weewuunya, n'ogamba takibiira agimaze, alifatiha agimazeeyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, mutwale. Tunuulira abantu abalimu eddiini n'okulumirirwa omufu. Tobulaba kirungi nnyo bw'obeera mu famire, Haji Kaliisa, ng'oli mu famire nga mulimu omuntu munnaddiini, mulaamire nnyo. Kubanga owa famire yakukola ki? Akulumirirwa okusinga omuntu gwe bajja okupangisa obupangisa. Abamu aba famire tukola ensobi, tetutunula mu bantu abazze okukungubaga, ne mutunulamu asinze okunyirira mu kkanzu gye tukulembera. Abamu bajja okuzika ng'ataddeko ejjubba, kumbe musawuzi, ne mumulonda akulembera ejjeneza. Temumala galonda bantu be mutamanyi. Kubanga abantu bazze okukungubaga ono oluusi simanyi waawa, naye nga wallahi nzikiriza yumu Allah asaba n'abafu. Olw'okuba mulabi ayambadde ejjubba, asibye kiki? Temumalaga buguma bwe mutyo. Bwe mubangamu mu famire yammwe omuntu alimu eddiini gwe mukakasa nti ono ye sheikh waffe wa famire, asobola n'okulumirirwa mayiti, omukwase obuvunaanyizibwa bw'okusaalira jeneza bw'oba tewalaama. Singa bwe mumala galonda buli abazze mu kidaala, tulina enkola oluusi enkyamu. Tugenda ne tubeera nga tuli ku mikolo nga waliwo abakulira eddiini, ne tugamba nanti engeri ono gye tuli mu ttwale lya wano, ow'ettwale ono omukulu y'alina okukola ki? Okukulembera ekyo kikyamu. Ow'ettwale si tteeka nti alina okukulembera. Ntegere kisi? Omuntu okuggyako nga tumaze mmutunulamu nti ddala akola ki? Naye so si kutwala butwazi nti ono ye wetwale mu kitundu wano nanti wetuli yalina okukulemberamu jenezi. Oli bw'aba alina gwe yalaamira yalina okusaalira. Kale lwaki tulaama? Ngambye ensonga esookera ddala ziyadatul ujur, Allah okwongera omuntu ono empeera olw'okusembyayo omulimu omulungi mu kaseera ak'obuki ak'obuzibu, n'abeera nga alaamye. Walhajata ila alhasanati alwahida, n'abeera ng'ekyo ekirungi ky'asembezzaayo alaamye mu nnaama ennungi, nga Allah agenda mmuwaamu empeera. Kitegeeza okulaama Allah atuwaaki empeera kasita olaama obulungi. Gyegimu ku mirimu era omuntu gy'afundikira nagyo egifundikidde obulamu bwe obw'okuva ku dduniya, yalaama bulungi. Obulaba nabagambye nti al idraru fi lwasiya, alaama ekiraamo nga kirimu okukosa, tegerekisi min alkabair, nga Ibuni Abbas bwe yagamba,
kigwa mazambi amaki munini nsonga yokubiri lwaki tulaana bara'atu dhimma okwejjako ebituli mulamu bara'atu dhimma buli wolaama oba weeyambudde omuguwa ogukuli mu bulago bibayaanu ma fi dhimmati linsan min duyunin kubanga mu kulaama kwo ogenda kwogera amabanja agakubanjibwa kati buli wolaama n'ogamba nti gundi abadde mmanja oba gundi namusasula oba weggyeko muki omuguwa mu bulago wama lahu min hukuq ne hukuku z'abantu n'ozizzaayo eyo firiji eri awo si yange banteresa ki nterese n'ogijja mu baana be bateekeddwa okusika n'obeera ngaoli kiriya eno tivi si yange yamwannyinaze ekyapa ekyo si kyange kiriko nnyini kyowajjanga mukimuwa kati buli wolaama bara'atu dhimma wejjako omuguwa mu bulago okwejjako omuguwa mu bulago guyinza okuba guyitidde mu mabanja mabanja n'ogamenya nina haki y'abasiraamu nina omusiraamu nina haki ye ekyokubiri kwe kulaamira abantu bo ng'omaze obbatunulamu nti abantu bano wenfa bayinza okunkubira emiranga ebiwoobe n'ogamba bwe mbanga nfudde temunkubiranga ebiwoobe kubanga nabbi yagamba nti maniha ila almayit aw ala almayit teriyo muntu gwe bakubira biwoobe okujjako nga allah mubonereza nakyo kati buli omanya nti mukyala we asobola okusansabaga baganda bwe basobola okusansabaga ne bayuza engoye ne beekuba ku matama ne basansabaga ne bakuba ebiwoobe ondeseewa ondeka eddaani ogenze otya ondeseewa ng'okiwandiika kubanga buli muntu famire yo agimanyi bw'otagamba nti ndimanya ntya nti bakuba ebiwoobe famire yo ogimanyi obunafu bayinza n'okuba famire yo esobola okulekawo ennaku mmeka ssatu gwe kyejjeemu mu bulago muno obagambe bwe nfanga munziikirangawo temunsuza kati bo bye banaakola byonna nga byawukana n'ekiki wallahi bye bagenda okubonerezebwa kati buli wolaama wejjako omuguwa laama mundekanga ku nsi okyayagalako ki singa obadde oyagalako lwaki ofudde ye omuntu agenda n'alaama n'akaluubiriza abantu alina amakaana buli mu maka gange muntwaleyo ennaku bbiri ezo nnaku meka zaalina ku nsi munaana alina kugenda eri banne kati bara'atu dhimma buli wolaama wejjako omuki omuguwa mu bulago ebyalikoleddwako ebiki ebikyamu amabanja g'abantu ne bagasasula olwo abantu abalaama n'aleka famire mu bwavu lwakubonaabona na mulambo gwe omwana afiiridde ku kyeyo n'agaa bwe nfiiranga wadde ndi dubaayi musitulanga mayiti yange njagala kugiziika mitiyana mwana n'afa famire n'esonda sente ne batunda ekibanja maama n'atunda kabada baleete ki mayiti gw'ogenze famire n'ogireka mu bwavu kutikka mayitiyo bakutikka ojja okole ki bakuzza obeere ki omuntu w'afiira we bakola ki webamuziika kati we bakuzza n'otegeera nti kati oli ku airport onootegeera nti kati bakutadde wammwe naye omuntu n'ateeka famire ku bunkenke ne basonda sente ne bayita ne mu bantu ne batuuza famire entuuza ez'enjawulo banoonya sente ez'amayiti kubanga omugugu gw'amayiti bannaye tegubanga gwangoye omugugu gw'amayiti bagukyajinga bulala kiringa wa bodaboda olaba n'aba bodaboda n'ategeera nti ofiiridde ku bodaboda
oloza kujja ke 15 byabada kutwala mmengo ira kategera nti ono atudde ka koze ki sente abalaza mulambo niye butyanga bakupakidde mu nnyonyi obunyabunya famire batunze ente batunze kabada batunze firiji basaze ku kibanja banoonya sente zizamayiti olino mu firiji bakutereka mu firiji omuntu na nannyogoga bwati nalabako mayiti mu firiji endabira ddala ng'ate azaabu yakubiri lwandi makeyo batututte okusoma batutwala okututendeka banaaza batya mayiti bagikolako biki ebintu ne batugirayo mayiti y'omusajja ngeri mu firiji nga bw'olaba empagi eyo okukakanyala bwiti olwaki olwa ice bwe bagikuumira muli kiwaki bakutereka bwe bati mu firiji ne bakunyogoza n'obunyaabonya famire yo akati ebyo byonna byonna olina obikola ki okubiraama ntegerex nsonga ey'okumeka yokusatu lwaki obusiraamu tulaama himayatul amwan okukuuma ssente zaffe oba ebyobugagga mu kulaama mu bimu ebigendebwa mulimu himayatul amwan okukuuma ebyobugagga wadhalika min jihatayni mu mbeera bbiri embeera esookera ddala buli w'okuuma ssente zo oyinza okuba obadde okolagana n'abantu ab'enjawulo buli w'otalaama ezo ziba zikoze ki olina sheya mu kampuni ez'enjawulo oba bizinensi mwagitandika babiri buli w'otalaama ssente ezo tojja zikuuma batono nnyo abajja okuyimirira bw'ati agambe ti bannange siraamu bannange tufiiriddwa nnyo musiraamu ono afudde gwe muziika tubadde tukola naye bizinensi ewakisekaawo edduuka tubadde ne kapito wa bukadde 4 naye ebibiri bibye ebibiri byange muntu asirika buki busirisi kati buli w'olaama okuuma ku by'obugagga byo ina poloti egindi sevviiri oyo yagimanyi weeri era omumeshoninge agibalaganga naye bw'otameshoninga nga naye asirika munainguzeyo akantu kange tereka endagaano abantu babula n'endagaano z'abantu nga tebalaamye nina sente ku akawunti mu banka bweti kintu byo nebimanyikibwa okuuma bya bugagga abaana bo bano basobole okufuna baleme okufuuka empomboze ng'omaze okugenda kubanga buli woofa amaka gakyuka bwe temulaba abakyala balabanga abasajja abatalina mugaso waka naye nga wafudde awaka wakyuka ayinza n'okulemererwa okuteekako yaka naye nga wano akuvuma akuyisaamu amaaso akulabanga atategeera ojja n'obuveera akugaweewuuba kumba olina omuki naye omugaso gwo agulaba omaze kufa naye wano tebagulaba era neewunya nnyo abakyala ng'omusajja atuuka awaka n'amutunuulira bw'ati ng'ezzike n'amujerega ebira byoleesi ate agamba gwa bireesi ebira byoleesi oleese biki ebyo nga talabanga nako kintu omusajja kyayinza kukola kya mugaso kati buli woofa awaka wakola ki embeera y'abaana ekyuka sheekhe oyinza okuba nga obaddewo nga wallahi otetenkanya mu bunaku bwo ng'abaana balya ng'omukyala talina wasobola kutandika kati okuuma ebyobugagga by'abantu by'abaana bo n'oyogera emmaali emmaali emu abantu abamu sheya bantu bakola bizinesi n'abantu abantu ne basirika ababo bamanyi nti bibyo n'abooli bamanyi nti byoli kati fa obeere ng'ebintu obirambise nina bizinesi ne gundi gundi natandika naye bizinesi bweti nina ettaka bweriti buli w'olaama mulimu himayat almaali okukuuma ki emmaali tuli fena kubanga ebyo byonna toteekeddwa kubyerabira
Umuntu nga akola ki nga alama ensonga eyokuna kato otanaze baina alwaratha okujjawo enjawukana wakati w'abasika buli yenna alama aba ayambye kujjawo enjawukana wakati w'abaki w'abasika abaana bange bonna basika beerondanga mu kyeyamaani omwana wange gundi ye mwana wange omukulu asembayo ye gundi ojjawo enjawukana muntu ayinza okufa ne bamuleetera abaana n'omukazi gwe yayogerezaako obwogereza nga tabeeranga nako naye mu nsonga z'obufumbo n'akusiba omwana ne gwe basuubira nti akufaanana mu bufaananyi bweru ne bamukuleetera baga kana akaana akeeru osobola okukamusiba kubanga bamanyi ofudde oli muki oli mugagga onyina ebintu ajja kugira bugizi ate oluusi bakulaba mukyala wamuvugako ku pikipiki gayaga n'omwana ono wuwe mutemutera okulaba abantu nga babasitusa bannamwandu basitukeko ababiri ne basituka bana akaati bano naffe tubadde hakize kati buli woolaama ojjawo enjawukana ezo nfudde bwe nfanga ndese abakazi bameka babiri be bakazi bange mu mateeka nfudde ndese abaana musanvu n'oba menshoninga amannya ntegerekisi naye buli wootalaama ojja kulekawo enjawukana abantu babbe n'emmaali y'abaana mulaba ensi bannaye yagwamu nsa wallahi omukyala ajja nga akuba omulanga n'aviiramu naddala n'amaziga naye nga tomukwanangako tomwagala wabula nga ye abazizza naga nti wano ate abakyala abamu beegatta ne bayimaamu abataliimu ddiini ne babakolera malegisatife n'amugu ojja kkakasa nti gwe watuwoowa n'akuba omulanga n'agamba dde mukazi we emmaali n'agitwala ntegerekisi mulina okulaba nti mulaama mwalabako akatambi baakazannya nnyo oba muwaali mulowooza oba katemba simanyi oli eyajja nga akaaba akaabira omufu n'alaga nti mukwano gwe n'agaba mukkirize y'aba amuteekayo waki mu ntaana olw'okuba abadde nfanfe munzikkirize muteekeyo bwomu mukwano gwe n'akaaba awo amaziga amayitirivu nga ateekayo muno kumba agenze eri neki ayagala mumuteekako kinkumu omufu agire ati anyige ekinkumu ku ndagaano etwala ebyobugagga buli woolaama oba ojjeewo enjawukana okulaama kumalawo ki enjawukana ntegerekisi kati kato otanaazu baina alwaratha fahinama yatruku rajulu wasiya maktuba buli muntu waaleka ekiraamo ekiwandiikiddwa aba ayambye kukendeeza enkaayana n'ekiraamo tokyogera bwogezi tulifena mushafahatan uktub wandiika bino ebyogero oluusi byerabirwa yali atudde awo kwalibina n'ayogerako ne gundi nti bw'afanga bamukolanga bwe bati wandiika ky'otegeeza teweesigamira busigamizi kuki bagenda ne babuuza ye abaddeyo naye kiraamu nti yayogera awo oluusi abantu bakusalako n'ebigambo ebitali biki ebitali bituufu naye buli woowandiika ate bwomala okuwandiika ekiraamo kigabireko abantu abeesigwa balimu eddiini tumala gawa abantu boononefu olwo omuntu gwowa ekiraamo n'omukwasa ekiraamo kyo buli yenna gwamanyi n'abanga yategedde nga we walaami n'ayita n'abaana bulijjo taata wamwe alina abaana basatu mwana n'abuuza kiki nalabyalaama nga agamba nti alese abaana basatu kumba ate gwabuulira tamutadde na mukiraamu omwana ng'alumba muzeeyi taata njagala otubuulire watuzaala mwani obutatuteeka mu kiraamo kyewaidde imaamu siraaje kiki siraaje kumbe tasirika atabula famire nga n'omuntu tannakola ki tannafa abo abantu abo abasabukasabuka
Timubawa biramo. Wakukwasa ekiramu kyama. Okijja nayo omuntu nga amaze kufa bannayinza nina ekiramu. Naye buluntu n'amanya nti gundi bw'afanga gundi yagenda omusaalira alese abakazi basatu alina ebyobugagga kuuma ebyama. Waba kukwasiza ekiramu kuuma ate ekiramu kigabeeko kopi. Sevili anaaleta kopi, Nesiraji anaaleta kopi, Nechiguli anaaleta kopi, Neusama nga ila mama, biyawu kananga tebaka kasanti kino chichitufu. Tulame, atewe tumaro kulama, tuwaandike, tubikwasa abantu abaki, labako kopi. Atewe uroma zo kuteka mwa abana bo, Allah wa kublesing zadde dala, yongere mu. Yuri wali mu mwaka 12, habiri mugumu gulina abana musambu Mungu akuwangaziza kutusiza mubiri habiri mwena uzaddeyo nabaki nabalungu bongere bikakuleka kiramu kijja kutabula bantu nti ngabano teyabateekamu waluwa alama nasaza na unaga nkumi bebana abana bange bensazizzaako wallahi naddamu nazaala Jabubuza diwacho uliti nkayana. Uru msajwa guna bagambe ya gamba mkazo tunda yu kuzara. Mkoya abana. Sichi alina senti zira virabana. Tochidamu. Ata mugamba tochidamu. Ata ya gala yegate na yu. Yu yegate. Wakazi nafu norubutu. Na mga nakugamba. Salama gezi. Urujimu. Kazi watu narujimu. Mwarujamu gwasoka ate naddamu era ne yegatta naye namufunisa obulala namugana nagamba nakowa abaana kyagala abaana sikyalina budde sente zimbonyabonya ate ne yegatta naye kimu mugamba temwagala abaana ate okwegatta mwagala ati bwe yegatta naye omulala namufunisa olubuto namugala lujjemu naga sisobola oba abaana mbalabirira kambalabirire mbere taata mbere maama Nazala abana aba barungu aba Mungu namudiza oli gwe bajjamu nono oyamba kati gwe lwaki osazaawo nti nkomi nakoma kukaana kano ate kumbe bali okyakola ki okyayiriba n'abakazi wa Mungu ozaala oba Mungu owe ekito waba gwe mutata ayagala kuzaala Buligo uwe mutaya gala kula chini. Na abakazi babala. Bwakulaba kongo liko sebi. Aya gala kuzala. Abakazi abata gala kuzala. Bibafumbi bafu abavu. Aga ujiro baza. Ayuzo kumaliro budi. Na kuzala muo mwana. Nuobo na bubonyi ibonyi. Ni hivu liye nafumbi uomuchi. Umugaga yangu uo kuzala. Ngatomuga amina kuga antizala. Ni familia ye mugabo gezaala togenze kuzanya na ya omwavu bamukutira wekume ogira okola ki ogira olinda ko Mungu atuwe gesente n'obukubona ne butegeera nti ekyo olina okanda mukazi butazaala kumbe bamukutira nti soko olindeko olabe future ye anafaana nati Nsongi ndale yokutana yebidire sembayo al isti'dad lil maut okulama kulimu okwetegekera okufa buli alama bwati abaka kasante sawa yonna Allah amfuala ekiramu kino kikuyambako okwetegeka okufa faman yaktubu wasiya buli alama ekiramu nakiwandika fa innahu ya'uddu nafsahu lirrahil aba atadde omutima gwe sawa yonna Allah mukola ki amutwala wa hadha yadfa'uhu lil isti'dad icyo kimutwala okubeera nga yetegeka wa tazawwudu lil yawm al ma'ad nabeera nga yesibirira entanda ku lunaku wagenda okusinkana Allah songa fenna twetaaga okwetegeka tubola nabagambi ebitugaana okulaama tulowooza nti tukyali ku nsi naye buli we nnamba bwe nti n'olaama Obuluuza nti saawa yonna kino kyentegese kigenda kukola nga maze kukola ki nga maze kufa
kikweyongera okwetegeka n'okulowooza buli kiseera. Ebyo bikisa basiraamu. Okulaama mu hikamu eziri mu kulaama, al isti'daadu lil maut, okwetegekera okusisinkana Allah n'obeera ng'olaamye. Kubanga ekiraamo kyo kirina kukola ng'omaze kukola ki? Kati olaama otya ate n'odda mu muzannyo, bwenfanga ate n'ozannya n'obanga okyali muzannyo. Nsonga endala, al ihsaanu ila dhurriya, mu bimu ebigenderwa mu kulaama, al ihsaanu ila dhurriya, okulongoosa eri ezzadde. Buli w'olaama bw'oti olongoosa eri ezzadde, bima yuslihum wa yanfa'uhum fi diinihim wa dunyaahum, ebinaabagasa eri eddiini yaabwe ne ku nsi yaabwe, n'obalaamira okwenywereza ku ddiini ey'obusiraamu, n'obalaamira banywerere ku Allah, bafe nga basiraamu, bafe nga tebalokose, bafe nga tebasamidde nga nabbi wa Allah Ibrahim, Allah bwamutumimizaako, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bunay inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Bw'obanga oyisa abaana bo olina by'obakuutira mu kubalaamira, balaamira eddiini. Naye tugenda ne tuyita abaana ne tubaako bye tubagamba ate nga tusiga mpalana. Baana bange bwe mbanga nfudde, olumbe luno mulaba luntwala naye luvudde ku muliraano oyo ku kibanja. Ekyo ki ky'oteeka mu baana? Nti muliraano bamukole ki? Bamuteekeko eriiso. Yavuddeko okufa kwani? Omuntu ayita abaana be n'abalaamira bannyina nga bwe baamuloga. Ebyo bigasa ki? Oleeta empalana ezigenda okusigalawo nga nsikire. Era ogenda okulaba omuntu afudde ng'obwama buyita mu baana. Senga Zaalika ya Musa. Yajjawo ekiro n'afuuyisa emmambi mu kiyigo nga tebamulabye, bagenda okulaba swi. Olowooza ki ekyamuleeta n'afuuyisa emmanju? Muzeeyi okuva ku olwo yaddayo kutegeera n'alwala. Bulwadde buganya okuwona bwa ssenga oyo mulogo. Abaana mubakuutire kutya Allah, kusigala ku ddiini nga Ibrahim bwe yakola. Ya Allah baatugamba nti wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ddiini, baana bange Allah yabalonderamu byonna. Yabalondera ki? Ddiini. Ate abamu bayita abaana nga babakwasa ki? Bino ebibbo aga kino ekibbo kinywezi n'effumu, obeeranga muzira, olwaniriranga ensi yo. Erisa eryana erikulu nerikwata nalyo endeku n'ekibbo kirimu emwanyi nsimbi eŋŋanda nekiritwala, n'agamba nti taata yankuutira obutata kintu kino, nja kukuba omuntu olaamye bubi. Abaana obatadde ku bushiriku, baffe nga baki? Bashiriku. Era ebisumbuwa abantu mu famire bye muzeeyi yalaama. Oli akujjukiza n'okutojjukira taata ng'atuyise emulago, yagamba ebintu bye n'okakasa oli bikuuma. Naye oli amukwasa effumu obeeranga musajja, otabaalanga. Otabaala, otabaala ki? Allah atugamba nga mmaliriza, am kuntum shuhada idh hadara yaquba almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, yababuuza ma ta'buduna min ba'di. Yaqubu atuukibwako ekiseera ekyokukola ki? Yabuuza abaana be baayise okubalambira, ma ta'buduna min ba'di, mulisinza ki wessira? Naye ate ffe laba tubakwasa mafumu na bibbo bigali ofiiriranga Obuganda, ate n'otamugamba nti ofiiriranga eddiini, obeeranga mulwanyi, otabaalanga nga bwe mbadde. Era ogenda okulanga baga nti ono omwana Mustafa amusikidde mu musaayi, ono n'amusikira mu ki? Mu nnono.
eyulabala yini jebalagamu ebanzibu kale ezezimu ku nsonga lwaki obusiraamu bwateekawo okukola ki okulaama omulundi ogujja mukkirize insha allah tujja kunyonnyola tulaama tutya kuwandiika tutya ekiki ekiraamo buli alaama batagenda kufa wabula emigaso egyo gyennyonnyodde gyoba naawe otunulamu ogambe nti ddala mu butuufu omuntu yeetaaga alaame abamu tulina abakyala mu kusikaŋŋana omuguwa anobye toli naye ali yekka naawe oliwe kati bw'ofiira mu piriyodi eyo ate najja ng'agamba nti mbadde mukyala mulaame kudde sirina mukyala mukyala wange yanoba mukyala wange namutalaka oba ntegerekisa olambike ebintu naye bwe munaaleka buli saawa ebintu nagalaale nfa nfe oba ntegerekisa biba bizibu biba biki bizibu n'olwensonga eyo tulaamire abantu ab'obuvunaanyizibwa ate bw'olabanga mukyalawo ng'alimu akambayaaya kubanga omukyala gw'owasizza omumanya noga omukyala ono bwennaafa agenda kutabula ki famire maari yonna agibabbeko siba ekiraamo okinyweze kisibe okinyweze nga talina waakola ki mulimu abakyala nga bagezi n'okusinga nannyini maari alina ne balooya asobola okusayininga nga ggwe kyewalaama n'akisazaamu n'awandiika n'asayininga lwaki omukyala akuzuukusa ekiro aga baako byoyogera bakujja mutulo saawa munaana haji haji baako byoyogera jebiki bwogendera wano kisajja tekyogera kiva mutulo ne bakyogeza kumbe naalikoodinga nyumba yonna ngikuwadde webake haji webake neyebaka kumbe bamwogeza muki abakazi mbagendere mulimu abagezi abamu babasiruwaza na laavu akuteeka wano mu kifuba kye wano wokka n'akusesemya buli kigambo layira ngoba olayira nenaalikoodinga bw'ate olowooza mbwoyogera mumusanyusa mwegatte mu mboozi mu masanyu ga kaboozi kumbe era olumala okwogeza bwe paba nagateri webake amaze okwogeza buli kakiki kumbe akulikoodinze kati olufa nga yajjayo likoodingize yagamba osi ye mwannyinammwe ng'ayogera ng'agamba nti poloti ey'entebeloodi agimpadde lwaki baboogeza batyo omukazi mwegendereze buli wewebaka webake ng'otegeera lwaki webaka wenna nayogedde sitegeera yanzije mutu lwaki oyogera wakuzuukisiriza bw'ati beera ng'oli soba mulimu abakazi sheekhi nga bagezi abakazi bagezi naddala b'omulembe guno be tuli nabo bajja okubatwalako ebintu ng'ate mweke ennyini mubikoze ki oli akuzuukusa oli muto sayininga wano n'osayininga wenna ovubala tulo n'osayininga n'obiwaayo n'atwala oluvaawo anti kyetugamba ti banemmaliriza saba allah atuwa abantu abaki abalungi ate abatulumirirwa abatusaasira bakazi b'ennaku zino abasinga tebakyakola ki tebakyasaasira bo banyaga bunyazi bati anyagana baana be funa abakyala nga balumirirwa nga ne bwoliba ofuna ajja kulumirirwa abaana bo be nti ekikyala kino kinantongoke ne wenkirekera abaana bange babiri kisobola obbalabirira naye mulimu abakazi ng'olulifa bwe paba biwedde teri wa luganda lw'okuddayo kukola ki kusalawo byonna abizinga oli eri wafadda
kusobola kuogera ruwo kola chi muweza kimu onziikanga okumpi n'ennyumba n'ennengera onoolaba ki ojja okola ki tekisoboka bannaaye tembagamba bulijjo naddala mmwe abatannaba kuwasa mugendereze emmala gagwa kuba ki ku bantu ku bakyala si buli akulungi idde nti muki nti mufumbi si buli alungi wa nti mufumbi tegereze tunuulira famire gyowasa bantu bano bafaanana batya eyo ojja kulaba ekyana kikukubye kibigula oba oyo ne bakola batya sisobola mmuleka kumbe lwe lumba olugenda okutandika okutwala kka ne bakutta weka n'ebintu ne babikola ki ne babitwala so maliriza nga mbagamba mubeere bakozi kolerera abaana muwandiike ebiraamo mu mpandiika ey'obuki ey'obusiraamu abakyala be mutadde mubawandule mu biraamo oyo si mukazi wange abaana abatali bammwe mubajjeemu muleme kusibibwa baana nga mumaze okukola ki okufa abamu bajja kujja nga bazze kunyaga anyage ku mufu ono awo amale okufunawo kyafuna naye ku mufu omulala era anyageyo naye amutwaleyo nti waawano kumbe nga ye ali awo kuzanyisa baki baana kufuna nga bwadduka kufuna nga bwadduka so tukole nnyo tukolere abaana baffe ne famire yaffe tuleme kubeesingira ku bakyala kutukolera olwaleero ennaku zino abasajja basudde nnyo ennanga baagala bakyala balina ki ne ssente oli n'atuuka n'ogga nti nga nabbi ye yafuna yali alina ssente amusinga emyaka gw'oli nabbi allah okumusembereza omukyala alina ssente kutulaga ate ffe abasigaddewo omuntu yenna da'awa yeetaagisa ki ssente kyava nabbi allah yamusembereza omukyala alinamu akaki asobole omuyambako ku ki ku da'awa egende maaso naye ate gweoyagala kubba mukazi oza kimu njagala omugagga alina ennyumba eri mukikomera andabirire gwosigaze mulimu ki obanga machinary bakupangisiza bupangisa mpologoma empangisa enkadde kivaamu ng'akujerega n'ekyakuleeta tokisobola nga weefunuggula ekiro mugongo gukuluma oli awo oli magye mapangisa ekiseera osiiba mu byuma ajja kumpulira gwe nasigaza kuwulira tosobola tolina ssente nga bakuwulira bakuwuliramu ki assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu abasiraamu akawaayiro omuki abaisirayiri netutaba balumbagana ng'aba hamaasi ebyobufuzi bino ebyabawalabu sibimanyi olaani ebya uganda byannema kubanga bukyanazaalibwa ndaba pulezidenti omu kati sibimanyi byawe ebya hamaasi sibimanyi ababitegeera betuba tubuuza tegerese wabula tusaba allah baganda baffe abali epalestayini allah bakole ki ataasi sajja abaisirayiri babamalawo muyudaaya afuuse omuyudaaya mukutte ebya hamaasi ebyo sibimanyi nnyo saagala kubiyingiramu saagala nnyo okwogera kyesikola ki kyesitategeera waliwo ababimanyi bannabyabufuzi nga bawalimu balungi abagoberera entalo ezo naye nze ebyentalo byannema okutegeera kale ono muganda waffe mumuddize ekintu kye سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنو يشكرا دعوة سنتا بنو الدلم الدعوة نبي فمو أمّا